Natera okufa yewunyisa ensi era akola ebyo byonna okufaanana ngako Ssegirinya. Wallahi akola bingi okugumya abatuuze n'alyoka avaawo nga yeerogozesa Ssekawumaluyani. Enkyankula okusa amaziga najjukira ebintu Ssegirinya bye yampisaamu. Ne nzijjukira ne neebuuza naye ddala bano bantu ki be tuwangaala nabo mu nsi. Ssegirinya ng'ali n'omutima omubi. Ssegirinya yankola bingi. Bwe mbivaako ebyonna mbirowooza ne ndaba engeri gye yayisaamu famire yange gye yampisaamu obulamu bwange. Ssegirinya engeri gye yanjagaliza entaana nga sirina na kye nnali mukoze. Mbutuufu obulamu bwange tebulina kakwate na Ssegirinya kye yali abwagaza era simanyi lwaki yanninako omutima omukyamu omubi bwe gutyo okusinziira ku bye yali ampisaamu. So bwe mbijjukira amaziga ne gakulukuta naye nga ng'omuntu omulala bw'ali bw'abeera osobola okukulukusa amaziga ng'ojjukiddemu ebintu ng'ebyo nga kikuluma kikulumiriza n'ogamba ne gajja omuntu amaziga gano okujja okukaaba tekitegeeza nti oba olwana n'oli naye oluusi omutima omubiri guyinza okuguma naye omutima gukaaba kati nekiviirako amaziga okujja. Wavaawo nga yeerogoza mbu munnange simanyi Ssekawumalu kumbe munnange Ssegirinya kyatamanyi Ssekawumalu. Ate kano katoka awalumba akadaabaddanga ke bawanze katala. Kakati bwe wabadde awo obwongo ne bukulimba nti Ssegirinya n'eitongwa baayawukana kamufume teri agenda kunnya nikula nti okola kimukwane yakumwedde yakuwala kase. Ffenna tukimanyi nti obwavu buluma era obwavu tebumanyirikana ddala nga wali obaddeko ne ssente. Naye Ssegirinya si emu ku nsonga lwaki wayavuwala. Era toddaawo n'olimba abaana bo nga bakusabye school fees obagambe baana bange nnaali baweeredde naye Ssegirinya yanjavuwaza. Abaana bo tebakusabanga ekyokulya ekirungi obagambe baana bange mwaliridde ekyokulya ekirungi ng'ebiseera biri naye Ssegirinya yanjavuwaza. Ensonga eyakwavuwaza Ssegirinya tagiyinaamu mukono. Omukama Katonda w'ekitiibwa Allah ye yakweyavuwaliza dayirekiti. Tusoke tunuulire nga nnyama kubo mwe tuyise okufuna ssente. Ekkubo mw'oyise okufuna ssente bwe libeera kyamu era mwe ziriyita okugenda. Ggwe Umar eyeeyitanga Sheikh Umar wazannyira nnyo mu kifaananyi kya Allah. Ffenna tukimanyi nti Allah tetusobola kumutuukako ng'abantu. Tetusobola kulaba ku Allah ng'abantu. Naye ba Sheikh, ba Imam, abawalimu be bambasada ba Allah ku nsi ng'era ba father, abadiankoni, abasenyori, ba pastors, bwe bali bambasada b'Omukama Katonda wano ku nsi ku saidi y'amadiini amalala. Kakati ekifaananyi kya Allah wakikozesa bubi. Ekifaananyi kya Allah wakinywesanga mwenge. Wakigendamu mabaala. Wakimansangamu ssente. Weegadangangamu ku bwana butanneetuuka. Weegadanganga ku bayita abalwadde bo. Weegadanganga ne ku bannamukadde. Weegadanganga ku bakasitomas. Omuntu n'ajja ewuwo ng'azze n'ebizibu byazze n'ennaku ye. N'omugamba nti okukuwonya sooka ontemere. N'akubuuza nti ssente mmeka nti ssente nzaagala naye sigamba ssente mu budde buno kuba wazimpadde dda. Naye okuwonya obulungi sooka ontemere. Kasitoma n'akugamba nti nakutemedde dda n'omubuuza nti oli mwana muto ba kasitoma abawala oba abakyala. Oli mwana muto tomanyi kyentegeeza toyagala kuwona kale oba toyagala kuwona genda ne weeberekanga ku bakasitoma abo abazze n'ebizibu byabwe abazze obbasomeranga edduwa abazze obbayamba abazze obbajuna. Allah n'anyiiga n'akwavuwaza n'akuba omuggo gw'obwavu makubuula ate wayavuwala mayisa. Bwe njogera okwavuwala mayisa ow'ekitiibwa omulamuzi Ssenga oba ozzizza omusango gwa Naggomola akugamba nkusindise eruzira ate nkusibye mayisa. Kaakati omuntu eyayavuwala mayisa kitegeeza yayavuwala bulamu bwe bwonna. Tewali muntu ali responsible kukwavuwala kwo gwe kennyini gwe kizibu kyo. Omanyi waliwo bakwano bange abamu abagamba nti bandoga bandoga gundi yandoga jajja gundi yandoga naye nga bw'omutunuulira enneeyisa ye enkola ye ey'ebintu nga mu butuufu ye kennyini kye kizibu kye era nga ye kennyini ly'eddogo lye. Kaakati naawe oyagala kwekwasa Ssegirinya nti y'ensonga lwaki wayavuwa nti emuti okutudde ebizibu byo byonna gwamerebwa gwasimbibwa Ssegirinya naye ng'ate ye ggwe kizibu kyo.
Era omuti okutudde ebizibu byo baguyita ggwe. Era ggwe bw'oba oyagala okuwona ebizibu byo weteekemu emuguwofe. Kubanga ebbanga ly'olimala ng'okyali mulamu n'ebizibu byo gye bigenda okukoma okubeera ebiramu. Omanyi abantu abaavuwadde baba baagala okuwensa ensonga lwaki baayavuwala. Era baba banoonya abantu be beekwasa lwaki baayavuwala. Ono kyali mu kukola olwaleero ali mu kuwansa ensonga lwaki yayavuwala. Ali mukuwa baana b'ensonga lwaki tebakyalya mmere nnungi. Ali mukuwa baana b'ensonga lwaki tebakyagendera mu mmotoka ku ssomero. Ali mukuwa baana b'ensonga lwaki baba matuka mu kalina ne batandika okupangisa. Naye nga oyo gw'ofudde ng'ekizibu kyo oba eyo ensonga gy'oyagala okulaga ensi nti ye yakwavuwaza, si ye yakwavuwaza, ggwe kizibu kyo. Obuferebo obutakutaabu okuzannyira mu kifaananyi ky'oweekitiibwa Allah. Okukozesa obubi ekifaananyi ky'oweekitiibwa Allah. Allah yatukkiriza okweyiiya naye so si kweyiiyiza mu linnya lye. Era y'ensonga lwaki waliwo omusajja omu baamuyitanga pasitaani ono w'okulw'entebe yasooka ovuga hamma eriko namba puleeti kiwedde. Kiwedde ensonga lwaki yayavuwala, lwaki ali mu mbeera gy'alimu, atuke n'okusibibwa emyaka gye yasibibwa lwakwerimbika mu kifaananyi kya Katonda ate n'akikozesa bubi, lwakweyiyiza mu linnya lya Katonda. Kakati ggwe ekyakwavuwaza kwerimbika mu linnya lya Katonda oba kweyiyiza mu linnya lya Katonda, Allah yatukkiriza okweyiya so si mu linnya lye. Ensonga lwaki yatukkiriza okweyiya, yatuwa emitwe twawuleko wakati w'ekirungi n'ekibi. Oba osanga ebibi bisiŋŋana, okwebaka ku nnyoko webakamu ku nnyazaalawo. Buli bubbi buba bubbi oba buli bufere buba bufere. Naye oba osobola okufereyako mu linnya lya Kabaka, osobola okufereyako mu linnya lya Pulezidenti, osobola okufereyako mu linnya lya Minisita, naye tokkirizibwa kuferera mu linnya lya Katonda w'abanene. Tokkirizibwa kuferera mu linnya ly'omuntu lya Allah asinga ekitiibwa mu bitonde byonna ebiri ku nsi, kubanga ye nannyini byo. Tokkirizibwa kuferera mu linnya lya Katonda. Tokkirizibwa kuferera mu linnya lya Mukama. Ekifaananyi kya Mukama singa okyetimba oti olina okukoleramu ebiweesa Mukama Katonda ekitiibwa. Olina okukoleramu ebigulumiza ettendo lye. Naye ekifaananyi ky'oweekitiibwa Allah wakikozesanga kufera bantu, kukwatanga mu mbugo z'abalwadde abazze n'ennaku yaabwe, abazze n'ebizibu byabwe okubasabira, n'obazaalamu abaana ate n'obasuulawo n'obeegaana ne batuuka n'okufa abaana nga tobajjanjabye, ne baleeta omulambo n'ogamba guziike mulimbo sigwagalawo wano, omwana oyo sinze muzaala golowooza. Mukazi waawe oyo omusiru asobola okusibako omulambo. Abakazi basobola okusiba abasajja abaana, naddala mmwe abasajja abaali bayinamu ku ssente. Naye omulambo agukusibeko akufunemu ki? Omukazi bw'akuleetera omulambo nti ono omwana wa wano abeera wa wano ogobye, omusaayi gwe baguziise mu limbo gulinga ogutalina kika, guli eyo guwunnuuna. Abaana abo ababeera bafudde baabulabe nnyo n'okusinga abantu abakulu, kubanga omwana omuto abeera nga kasiru ne bw'akuloosa tomanya nsonga lwaki akuloosezza kuba tagenda gikugamba. Olaba musimu gwa mwana kutawaanya naye nga tomanyi nsonga lwaki gukutawanya kuba tegugenda gikugamba. Omusaayi gubeera musaayi ate omusaayi gusika musaayi. Omusaayi tebaguboola mu kika, era singa onaagusindiikiriza ku lusalosalo nti genda genda bakuziike mu limbo ng'ate wali ebyalubaluba okukuleetinga omwana wo mukyala wo n'akonsiivinga, oba yali omulwaddewo n'akonsiivinga olubuto ate atuuse okuzaala tomuwadde buyambi, omwana alwadde tojjanjabye, golowooza omukyala oyo bigambo ki bye yagamba ng'omwana ye mukutu ng'ali mu ddwaliro. Abasiraamu bwe tuzaala abaana tubaazinira mu matu, ng'oba olowooza nti abaana baba tebategeera. Era omukyala lwali kuba omwana we akaama ne bw'aliba tigulowooza tannategeera nti munnange taata we yatusuula, omwana wange ogenda kunfaako, naye tewali bujjanjabi, tewali ki, ye kati nze ŋŋenda kukola ki, mwana wange ndabye ebigere byantunda. Omwana oyo abeera malayika, nkiddamu, omwana oyo abeera malayika. Singa oligaana okumujjanjaba n'afa ate n'ogaana n'okumuziika ku kijja, ojja kubonaabona. Batugamba nti abaana abato
bawulira bulungi ebigenda maso mu kabuli oba muntana. Ekitegeeza nti omwana omuto abeera malaika. Odide malaika oganye okujijjanjaba. Efudde oganye okwetondera nnyina. Otwala omwana ku kijje wamwe bamuziika. Omwana ne bamuziika mu limbo ng'enfuzi. Nga taina akoba be, ujanti nyino rubuto, yarunywa mazzi, osubira okufuna emirembe wansi w'enjuba Ggwe. Osubira okufuna emirembe wansi w'enjuba. Tolifuna mirembe. Tojja funa mirembe. Kubaka akati olunaku olwalero inabo okwetondera babiri. Basatu actually. Ate gattaka abalabe wafera afera sente bewabba. Waliwo abalwadde bo bewafera. Abo ino beto ndera. Omwana wo. Yonna jaliyo ino mweto ndera. Atomu jemu limbo jebamu ganzika. Mama we kuwa muzalamu. Olino mweto ndera. Ateno kumugatte omugatte. Olino kweto ndera gurude ni nanyini bitonde byonna. Allah subhanahu wa ta'ala. Obo sangali kusasira. Na kusonyua. Na damu na kusumurula. Na inge kuwa mwaito kufuna sente liali cham. Era mwezaita okugenda. Bantu banji bafuna sente makuba macham. Na yobo sanga bakola akola mwate ebintu ebigasa society. Pablo Escobar. Eri Chapo Guzman. Bali bayaga. Nga sente bazi jamunjaga. Ne bazi mbira abana kwa mayumba. Bazi mbira nsebi sawi. Bazi mba marwali unibateka ya madagala. Bakole ngudo. Bajuna bakate yamba. Bajuna banaku. Mabufunze bawa OHT wa Allah insonga. Lwacha ino kuleka osente zabu. Wadenga bazifunye mubuchamu. Na ya at least bazikoze samubutufu. Go wafuna anga sente mubuchamu. Noleko msai gwene gubo nabona. Noleko mwana wona ajera. Natuka no kufa. No mutizika mulimbo. Sente wazifuna mubuchamu. Msai gwene gubo nabona. Mwana na kusabe mitwalo 10 bajanjabo mwana na kusabe mitwalo 5 bamteke ku oxygen no genda mabara nende bakuwane boina sente nyinji nyo no mansa ogulidda bayindi amamotoka ogulidda abantu omwenge utadde kentarabusi ya Allah wechitibwa akana ko kali mudwaliro kajera oli ku freedom system bivuru mabara bogulo omwenge Bumansa sente mubantu abeta miri dedda. Teko chitegezo omuntu yeta miri dedda. Haba nesente olaba afunye zokunywa. Na yungo liyari mudua lilo. Wallahi oganyo okumuyamba. Ten on top of that. Simu yise. Wabula mwana wo musaiku. Afude. Erane monsobi na ukolela mwensobi. Na ugano okumutu wala kubijabi haba jajabi. Omuzike ko. Nibazika mulimbo. Osubi lolifune mirembe. Sente wazifuna mubuchamu. Atera nozikoze sa mubuchamu. Entarabusi. Ejuba ya Allah. Nobituwala mubala. Kusubidenti Allah. Tagenda kunyigiro mujega. Na gamba antia ah. Omuntu omubuli ziwe njiri omutufu. Ogenda anga mubone onefu. Mukwano. Edini ya Allah tekubabulango. Tewaliwo kalango ku TV yonna. Oba ku radio yonna, oba kipande kyonna ku lugudo, ekigamba nga musiramu ke. Allah abeetaaga musiramu ke. Eddiini ya Allah tekuba bulango. Kuba tenoonya bakasitoma. Ye yagiteekawo ng'akapande. Oyo ayagadde gigubirire. Ayagadde okuzikirira kwata lirye ekkubo ery'obubuze. Ekkubo erigenda mu ggulu libeera funda nnyo be erigenda mu jjana. Keribe eggulu mu busaidi y'abannaffe abakulisitu. So batono nyo abasobolo ditam gwegwani akina mabala nti ngeze abantu basiramuke choka katuka kuvayo ngateka someddeyo yirimu nemu wadde okubulira omuntu yenna obulabe obuli mu kimansulo iyo kikabiranga obuli mukunama tikabi babuliranga koke nyini kaberanga mu mbugo zaba wala bazine bimansulo katoga kakuba chuti katoga kefuda kamese. Esa weno kavu wade, Allah kajeke chisache. Kafu na abantu beke kwasa kubanga kano unya ensonga yoku wabantu, luachikaya vwala. Kano unye ensonga yoku wabana bako, luachikaya vwala.
Ensonga lwaki wayavuwala si Ssegirinya. Si Sheikh zato omugenzi wabula ensonga ye Ggwe. Ggwe kizibu kyo. Tewali muntu mulala yenna kizibu kyo. Bolowooza Ssegirinya bwagenda mu kabbuli olunaku olwaleero osobola okuzza ebyobugagga byo. Omukisa gwa Allah gwe yali akuwadde gusobola okudda. Allah gwe yamala n'akuggyako gusobola okudda. Ggwe bw'oba olowooza nti Ssegirinya kye kizibu kyo, katugambe Ssegirinya avudde mu bulamu bw'ensi. Enkyokeererawo okuddamu okuyoola, enkyokeererawo okuddamu okufera, kalina ennansana bagikuddiza, emmotoka bazikuddiza, ebyobugagga bye walina babikuddiza. Anseeri nti nedda, bwe baba tebasobolera bikuddiza. Kiregeza ono sikye kibadde ekizibu kyo. Singa omira eddagala ly'obulwadde mu mize lya typhoid, naye obulwadde ne bugenda mu maaso, kiregeza typhoid si yabadde ekizibu kyo. Oyina okuddayo w'omusawo n'akukubamu ku cheke n'akuchekera bulungi ne basuula ekirwadde ky'ekituufu. Olunaku olwaleero olemeddwa kuzuula kizibu kyo, okitadde ku Ssegirinya. Ne Ssegirinya ne bwakkirya kabuli olwaleero, Muganda wange bw'oba obadde olyantula ogenda kusigala olyantula, ate oyinza n'okusingawo kubanga ku misango yongerako misango. Gwani Asabidde ekitonde kya Allah kitakuyinaako buzibu, kitalina mbojjanyi ku muntu yenna okukkirira kabuli, olw'okuba kyali kikuleetedde omusaayi gwo. Gwe yali badde yeebaza Ssegirinya, eyaliise Ssegirinya n'omubuuza omusaayi gwange mwaguziika wa, mulimbo yali yawa. Kuba kirabika ekimbo nyabonye olunaku olwaleero, musaayi gwange gwali mu kumukkatira olwaleero. Omwagala yeebakira eringi bamubikka ettono. Bantu balamu temuyambika. Omusajja yakwata omusaayi gwo n'agula akataka mulimbeemu bazikemu omusaayi gwo. Era Ssegirinya ebyo byonna byatuuseeko, ojja kwesanga mulimu essaala z'omusaayi gwo, kubanga Ssegirinya yafuuka taata w'omusaayi gwo, gwe w'otasobolera kubeera taata. Ssegirinya yaani? Nga n'ebitabo bye bagamba nga bitankanibwa ne Allah, n'alekawo abadigiri, n'alekawo abazi diploma, n'alekawo abazi certificate, n'alekawo abazi S6, n'atwala Ssegirinya yakubanga amasimu ku radio mu paramenti. Kitegeeza Ssegirinya ojja kwesanga nga mu kisaakye kye yakolera omusaayigo, omusaayigo gwamusasula mu gufo gunene. Era Ssegirinya kyonna kyali oba osanga Ggwe yali kibadde naye wasuula omusaayigo. Njagala okukibategeezako basajja bannange, omusaayigo londoola kakati otunuulire n'engajaba. Takanudde obuuso bukalinga obwa sikwiro, kayina obunnyo buti bukalinga obw'ekinya wamu, obuyindo bukasitamyinga ekitebe ky'eggaali. Yalla Ssegirinya nini nini hitunako mukabuliyo nini nini then yobetya. Okunyaluka kwa Ssegirinya kwe kusanyusa omutima mu byolabye. Ssegirinya ne bwali fali genda n'ebibye, kubanga ne wampisi atambula agoberera wampologoma. Wampologoma ne wawuba ati omukono, wampisi alolobala alowooza gugenda kugwagulondewo. Wampologoma ne bwasinika, wampisi alowooza nti agamba nnyo gagenda mmuvaamu, wampologoma agatwale. Naye ng'ate wampologoma ne bwali baafudde azaawanaaga. Ggwe oli mpisi, Umar oli mpisi, Ssegirinya Muhammad mpologoma, ne bwaligenda mu kabuli aligenda n'ebibye, kubanga yajja n'ebibye nga naawe bwe wajja n'ebufere bwo. Era naawe obufere bwo oligenda nabwo. Bw'olifa tewaliyo kuddako ndowooza mpozi mu baana bo, kubanga gufiira kwatazadde baana. Tewali muntu w'ebbali ajja sikira bufere bwo. Kabali ggwe bw'oba olowooza nti Ssegirinya bw'anaafa nga Allah akutereerezaamu ku mbeera, oyinza n'okweyongera okubeera obubeezi obubi, kubanga ku misango zaako misango, ku misango zaako misango. Kubanga eyedduwa gy'oli mu kusoma simanyiyo kitabo kigisomesa. Edduwa gy'oli mu kusoma simanyiyo kitabo kigisomesa. Wasaba agende mu kkomera nga bwe wagamba. Yavaayo, yavaayo era wasanyuka nnyo. Naye ggwe wasaba si Allah agema sannamu bulijjo gw'osinza omanyaga kasajja kayinanga amasannamu nga wano kambala ekifaananyi ky'obwa Sheikh
Nenga munde yokasau kaganda era nze ensonga lwaki nze bantu bangi bantu ukiria sebaya shaigundi omusomi wedua kayingo langa nangi ngenda kuwa kanze siranga arebe kutuka kumwe abeita abasau oba abeita abasheya abalanga sirangira koddala sheya omutufu talanga twainanga sheya abechibibi butambala mujukiro omusajja gwe bayitanga sheika tende opposite ekibibi ku masjidi yalanga kuwa abagagana abagagga besombanga basse basomera dua abantu besombanga bazze sheya abasomere dua ne sheya teyaina yadde akapande teyaina yadde ekirango tibannanga omusomi wa dua kayingo awona songa za awonya nsonga za maka nsonga za mirimu oyagala kugenda bweru visa bagikumye omwami akutawanya oyagala kuwonyo no sheya mtufu talanga era ensonga lwaki mwe basheya abeeranga muli basawo baganda era nze wange temusala tulangire kola bangana kulanga ba bikopo na kulanga ba business zaabwe ziri makuba matufu nange gwe kakadi akakasajja kali kasau kaganda omusege ogwe bise mu dibali endiga tokate kakomanga kwecho ne mu bibiye kakolanga mulinya lya katona lekakolera ebibiye ebirala nga kegadanga kubalwadde mukasomeddwa jinsomere mfe bomoli musomi wadduwa jinsomere mfe nga kasente osomeddwa kuri Allah kuri ekisali bo mukazi kirikalanga omuddo yesonga lwaki buli watufirwa ngale tunawo wola bonkubira simo kumbikira nga sineka nga ekiki kubabwe neka nga mbada bange kitasoboka ngamba kimuti inna lillahi wa inna ilayhi rajihuna basudde bwe yafabe kanga ekiki musajja ali avuga matoke abava kulwe masaka yingira enatete kumacha busa sana naga abantu banayi basudda afudde musanze tite kisoboka nawe musajja ali mtabuliki na mugambo laba nabbi wa Allah yafa ate basudde kisoboka wakana muti kitegeza okuferi fa abasiramu sima ulire kubanga buli ekizali bo mukyala kiri tukane kikala ngo muddo Allah yawa era yajjawo ye yatuwa Ssegirinya Ssegirinya namutembe esango bumasu hawo mukyebando Ssegirinya nasomanga kasasiro hawo mukyebando nagule kisimu kye mukyenda munana Sony Ericsson nataniko kuba amasimu kubimeze byenjawulo radio Simba naga kubanga ku radio Chabasa ku capital te yakubanga ko yali ya ruzungu ne yekwata kwata naddayo nasoma nafuka road counselor miaka 5 Allah namstula namfula MP hatula mu house abasinga jemulota ko bulosi wadde abasinga mulota na bulosi okukolagana n'abajitulamu Allah yajimutusam oyo Allah yajimutusam ya ina plan ze zinga sasi gwe kiyenje fe biyenje tubifuira dum uli kiyenje uli kiyenje sajja obukaba keba kanga kubalwadde kati gonyolanga abalwadde kakati olunaku olwalero kali mu kwekwasa waliwo ne aba NRM era amongi ye yagenze nalaba Ssegirinya bali banne tebamubere dimu mikwano temufuka ngebirwadde atene mwefuula ngeddagala Ssegirinya mwensonga lwaki ali mu mbeera eyo Bobi Wine yakuba Ssegirinya obutwa nze nakuba Ssegirinya obutwa waiso yakuba Ssegirinya obutwa mwe mwasiba Ssegirinya ne mukuba obutwa mukomera esawo eno mwefudde abajunyi mwe mukuba empi ate mwe muleeta lobo asisiriza ye mukubye empi etamalitowolokoke bwe mwali zingiza musawo ensuku z'abantu enkya ne mubaleeterayo kkota ya kawunga munnange omujunyi nzuno ntuuse amongi umanyi ensonga lwaki Ssegirinya ali mu mbeera eyo umanyi diru ze yagana okukuzannyira Ssegirinya yagana okukuzannyira diru mwali mumuwadde sente habeko byakola His Excellency Bobi Wine amuvumenga amulabisenga Ssegirinya n'agamba sika sente kino sigenda kisobola ne mumukwata ne mukube empisa ez'obutwa gye mwamuteeka ekitalya essaawa eno osenga omununuzi embwa za NRM muzitandise okujijembukana bannange bo bali tebaliwo bano be babaddewo kosi ffe twamuteeka mu mbeera gyalimu mwe mwagimuteekamu n'ekigendererwa ekyokwefuula abanunuzi omanyi kambabuulire Museveni yalinga ng'omuzungu
Umzungu akole mundu najua golwana naye najua government irwane nawe chokana nawe nakuwa rwadachi omukumwe na dayonto omusajja wa amani nyongera yindala obo mufususeko ofunye mpya naye nagende linga yatunda omuzungu je kizibu atengera lyeddagala kati Museveni naye yefule kizibu atengera yeddagala bulwa yakalo kwefula omulungi mu bantu asoka kozinga ukizibu yensonga lwacha sobola kuba bomwe rugogo buli family oba buli mutwe nagwa milioni 5 ateke bijambi ye Masaka buli mutwe nagwa milioni 10 mwebaze nnyo webali nenga yabatide kakati mwaba NRM abajejembukana musoke mwebuze chechiruma Ssegirinya omulwadde wa Ssegirinya bwatandikira wa Ssegirinya yali omusajja yagala Ssegirinya nga kiti babutibi kiti kifunyene kutama kane mama wacha tandiso chenyu miliza mchitata sawe eno chikogane sawe eno Ssegirinya tacha gambika tacha tunulikikeko sawe eno Ssegirinya tugamba nti lwakesa lwabala Ssegirinya batu wagenda nge wa mama chichere kamocha ne twelile sowani ya katogo na jimalawo runako lwalero bali ayo bujiko bubiri tukuba takibiru Allahu akibaru Allah yebala amsobose sokulia nenga mmwe mwamuteka mu mbere iyo Esawe no mwefula abalungi mwefula abajunyi no siwe bitu biba mulekerawo okwefulanga ekizibu anene mujjanga eddagala obo sanga nange musobola okumpa obutwa ate ncha munsikenjo balaba tebakufuddeko fewe tuli yorokuba nange mba mu bulumi olusi olokuba nange mba mu bulwadde nja kukola statement egamba nti bannange bansuddewo bano be baliwo naye nga ate abo gamba baliwo boche ekizibu kyo so mwaba NRM anita mongi imulageri y'abalwadde bangi nga sigwa vunanyizibwa ne kundwadde zaabwe gendo lambule abo totukulu kutirako lanji woyo gwe metta metta totumyukirirako gendo labiriomo abalongo bo omulongo mu magobwe ye walula ajja kwe walulira mu banneiba agenda abojja abana b'abantu oba agenda miro bukoko bw'abantu anti timba gendo labirira